Oli ku Ugandan lifestyle. Amanya nzise gawa morishini. Mwebale kulaba kosa no kugoberera. 0 7 9 8 5 2. Gwe na nkuba cheyongo okumyo kukisawe ntebe. Tuwa tusobola okutwalira ddala yonna gyonaaba olaga. Mwenitanile nyo ente katekeyo. Offer ya teledua huu aba lifestyle media. Kale, bankuba cheyo banji nyo kosa nebana Uganda. Abebuza nti fetugenda kuwala tutia twawulidde teka eryo kujja sente kwa akaunti zaffe. Mwatu, si bya lubala ato bya ddala. Era banji nyo munsindikidde message nga mwebuza tugenda kuwala tutia bitufu oba bya bulimba. Mwatu, amazima nzize nago era nzize mbabulire ebitufu ebikulu nebyo inokola okwewala kino ekintu okubeera okale. Chenyezo bagamanti temusa tira nyo mubikwase bwegendereza musobola okumanya butya we mwenza okwewalamu ekizibu kineno kanchiite kizibu. Nonno bino byatandika bitya? Byatandika omwaka oguwedde yali May 2022 last year ndoza mujukira. Ne bayise teeka nga liraga nti nno nga omuntu yenna alina sente ku akawunti ye ey'essimu kasita wayitawo emyezi 9 nga tojjeeyo oba okuteekako sente mwattu zijja kubanga zijjibwako okifuna bulungi nnyo. Kati waneeno wetutuukidde olunaku oba omwaka guneno gwe tulimu nga obalabala nti emyezi 9 okuva mu mwezi ogw'omusanvu omwaka oguwedde kyekiseera abantu oba ebbanga eryateekebwawo ti emyezi 9 wegiyitawo akawunti zineeno bagende nga baziggyako akasente zaabo abatakola oba abatazikozesa. Akawunti ebeetanga ekola kasita ebanga egendako sente obanga evaako sente kyekiraga nti akawunti eri active okya bulungi nnyo. Kati oluvannyuma lw'emyezi 9 okuva we bayisa lino etteeka kubanga baliyisa nga May 2022 omukulembeze w'eggwanga naliteekako omukono nga July kitegeeza libadde active naye nga emyezi 9 gye bateekawo gye balinda gye mala okuyita balyoke batandike okuziggyako sente. Era etteeka lino eno bannamateeka n'abaali bagasomyeko baliyita era National Payment System Act. National Payment System Act. Eryo mukulembeze lye yasayininga n'agamba nti aha kale kakigende mu nkola oba kakiteekebwe mu nkola. Nonno waneeno emikutu gy'amasimu oba kyetwandiyise Airtel ne MTN n'endala zonna ezikola ogw'okutambuza sente okiwoya bulungi nnyo eba erina okuinfominga gwagikozesa okiwulira omwezi gumu nga tebannabagiggala kitegeeza nga wakayitawo emyezi 8 nga tokozesa eyo akawunti kitegeeza okugwa 8 eba erina okugambira nti munnange beera ready weegendereze akawunti yo enaatera okuggalwa kubanga togikozesa. Nonno nga olaba nti bankuba kyeyo muva mu ggwanga ne mugenda okuba ebyeyo w'otuuka eyo after like 2 to 1 to 2 years enamba yoba layiniyo ne baddamu ogikubako nga muntu mulala yagirina kitegeeza nti gwe iyo bagibulookinga ne bagiwa omuntu omulala gw'osobola okubeerayo ng'ogikozesa naye ng'eteeno abakuba bo balikommunikatinga n'omuntu omulala. Kati mwekyo kasita ogwo mwezi ogumu nga gunaatera okutuuka oluvannyuma lw'emyezi 8 kampani ekakatako oba kigikakatako okukubira essimu nti munnange akawunti togikozesa ki ekiriwo kasita giggwako emyezi 9 ng'era togikozesezza kitegeeza nti bagenda kuinfominga mu nnaku 5 ez'okukola that is from Monday up to Friday walo nezikola ku Saturday okya bulungi nnyo kitegeeza bajja kuulugumiza akasimu bagambe nonno wakitegedde oba bajja kuwesa message nti munaye wakitegedde akawunti yo eya mobile money
if reasons oba bajijeko sente zineno omuntu ayinza okwebuza kataha fe webazi tujjako bagenda zikosachi oba ziragawa nonno osobola okireyiminga ku sente zo wobanga twasola funa message eringa bulayo mwezi gumu wobanga twasola funa message nga nakutano amazo zijjako osobola claiminga ku sente zo within 6 months mu miezi mukaga nga amazo zijjako osobola genda yo noga banange mu nsonyi wechino na chino na chino na chino ne bakudiza sente zo ezali ku mobile money ukifuna bulungi nyo mu miezi mukaga so emyezi ejo mukaga wejiita nga mbutufu tonaba kubako cheweekolera sente zijja twalibwa mu banka enkuru eya Uganda bazijja zijjawo bazitwale mu banka enkuru eya Uganda okiwa bulungi nnyo era bazitwala mu banka enkuru eya Uganda kitegeeza nti osobola okubeerawo ne gwe twandise next of kin asobola okireyiminga sente zo oyo aino zikireyiminga nga wayiseewo emyaka musanvu 7 years kasita wayitawo emyaka musanvu okuva we bazitwala mu banka enkuru aino okujja n'ebiwandiiko ebiraga nti akumanyi na buli kimu okusobola okuba n'obuvunaanyizibwa kwezo sente ezali ku mobile money naye nga wayiseewo emyaka musanvu kati emyaka musanvu egyo wegiggwaako nga tewali muntu n'omu azze kireyiminga ku sente ezo kitegeeza zigenda kutwalibwa oba twali ziyise ziba zijja kutwalibwa mu kyetwandiyise consolidated fund bajja zibalanga consolidated fund ndozo kitegeera kati awo government ebekkirizibwa ozikozesa ebyayo okiwulira gwe kiba kitegeeza walemwa ozikozesa kibaali baga kubanga alipota eraga ndwe butuukidde olunaku olwaleero abantu abawerera ddala obukadde 10 mpulira bulungi nnyo abantu abawerera ddala obukadde 10 mwemitwalo 9 akawunti zaabwe zibadde inactive nga ziri dormant nga tebazikozesa abantu abalina mobile money mu ggwanga erya Uganda bali obukadde 3 mwemitwalo 7 kati nga ennaku z'omwezi 3 munumu December 2022 nga tuyingira 2022 mugumu abantu obukadde 10 mwemitwalo 9 akaunti za mwezali inactive nga ziri dormant okiwulira nga temuzikozesa so kati abantu abawerera ddala obukadde 19 mwemitwalo 8 be bakozesa akaunti zaabwe batya nga bajjayo n'okuteekako okifuna bulungi nnyo kitegeeza ezo ze ziri active obukadde 19 mwemitwalo 8 obukadde 10 mwemitwalo 9 bulagira ddala nti mbutuufu bo buli dormant okifuna bulungi nnyo so kati mwalipota eyo ebyo byekunyonyodde byafuluma mwalipota jetwandise annual oba annual supervision report ebyo byalaga ekyo abantu obukadde 3 bebakozesa mobile money kale kati wano abasinga obungi we mwetaaga okumanya tikadde kya mobile money tukitegedde mobile money wabeerayo busente butono mobile money tuteekayo buswazi n'oba butwala zitebindya kati ekya banka gye bateeka obukadde n'obukadde obwa sente kati mu banka gye muteeka obukadde n'obukadde obwa sente nonno nga togedde ku banka oba ku account ez'ebyobusuubuzi kasita emala emyezi mukaaga nga teri active eyo nga bagikola ki nga bagifuliizi nga bagamba lwaki ono tagikozesa that is nga to withdrawing nga to depositing okifuna bulungi nnyo awo nga bamanya kati eno storage then nga bakuwa emyaka 2 years emyaka 2 nga account eyo banga to gikozesa kintu kyonna obanga tofuddeyo na jizukusa nakola buli kimu kitegeeza nga nayo bagifuula dormant yeba dormant account era nazo sente ezinaaba zijjibwako zijja twalibwa mu banka enkuru ngeeza mobile money
kansubye nti kati mukitegedde. Kitegeeza kati mwenna babadde bambuuza n'abeebuuza nti sente zaffe. Gw'oba ng'oli bweru wa Uganda ng'akawunti yo waleka ogitaddeko sente nga togizzangako sente. Obulira bulungi nnyo. Kitegeeza awo oba olina onoonya engeri endala gy'osobola okikolamu n'ogisevinga. Naye gwe enkuba kyeyo ng'olina omuntu gw'osindikira sente e Uganda n'azikutwalira ku akawunti, eyo akawunti ebeera akitivu tegenda kugalwa oba ntegerekese. Kasita oba ng'oteekayo sente kitegeeza akawunti ogikozesa eba tegenda kugalwa. Okuleka oyo nga tojjaayo toteekayo nkunyonyodde kasajibala emyezi mukaaga nga bakuwayo emyaka emirala emeka ebiri okwetereza kasita giggwako nga sente zigenda eri muki mu banka enkulu okifuna bulungi nnyo bwe kitondooza kati mukitegedde. Kati temweraliikira oba ng'obadde akawunti yo otera withdrawinga oba okudipositinga n'oba toli mu ggwanga kasita ebanga edactive ekola kiba kitambulira ddala bulungi nnyo. Nammwe n'oba nga togenda direct mu bbanka ng'okozesa ATM kiba fine okifuna bulungi nnyo. So kati byebyo abadde tannaba kitegeera okitegedde butya bw'olina okikolamu okifuna bulungi nnyo. Ekya mobile money mukitegedde myezi mwenda, ekya banka mukitegedde roughly gibanga myaka ebiri n'emyezi mukaaga. Kati awo era omuntu obanga tonna bakujjayo kikumi kyo oba bibiri byo oba yona obukadde bukumi tisa tisa ayo game kanyongere y'etaano oba ekkumi oba ojjeyo ko webamanye nti akawunti ogikozesa. Kino nno gavumenti egamba nti ekigikozesezza ekikolwa kino eno nti kampani z'amasimu zibadde zitwala sente z'abantu abo abafudde omuntu afuna accident layini ye ng'eriko emitwalo nkaaga oba nsanvu mu butuufu nga tewali n'omu amanyi pini koodi na tewali n'omu ayinza kireminga sente ezo. Sente ezo zidda mu mikono gya kampani ya simu kati bo bagambye kabeewale kino ekikolwa. Atistiko kampani zireme kubba sente z'abantu bakutwala sente z'abantu zidda mu mikono gya gavumenti. Kati mbufunze balinga abagamba nti nno katubayingirire mu ttooke lyammwe tulabe wajje munaddamu okulya. Kale ndowooza obubaka obwo bwa makulu nnyo gy'oli era obutegedde. Mwebale kulaba kussa n'okugoberera.